Njo nange mbere nga ndi muyonjo tusobola okunyumira okwezina kwaffe tubeere bulungi. Mbalamusiza nnyo abalabi bange aba YouTube channel era nga mbeebaza okubeera nti mubeerako ku YouTube ne mbeera nga musubscribinga nga mulikinga page yaffe okusobola okuba nti mutuzaamu amaanyi. N'olwaleero nkomyewo senga wamwe omulungi senga Hanifa. Era ne leero nkomyewo n'emboozi empoomu gye tusobola okubeera ntuwuliriza era esobola okuba nti etuzimba. N'olwaleero nkomyewo n'omulamu ogugamba nti abazadde tulemeddwa okufa ku baana ku lw'ebintu bye bayitamu. Abaana wano nga tubazaala bafuna ebizibu bingi, abaana mwe bamirira, mwe bafunira zi sinuses, ne bafuna pneumonia, endwadde ezo zonna zonna. Naye baganda bange temutya, eddagala tulirina. Nze senga mwe omulungi, senga Hanifa, wamu ne senga Jojo Kawomera Nabuka. Olunaku olwaleero ndeese omulamwa ogugamba nti abaana musobole okubeera nti mubafaako okubeera nti balwala endwadde ey'enfumbi. Obulwadde obw'enfumbi abaana abasinga babufuna mu buto bwabwe. Naye ng'olwaleero bwe nvuddeyo ne mbagamba nti eddagala tulirina, tulirina bakwano bange, eddagala tulirina esobola okubeera nti lijjanjaba abaana enfumbi eyo ne bavaamu ne basobola okuba nti bawona. Eddagala ly'enfumbi ojja kumbuuza nti enfumbi kye ki? Enfumbi abamu bagiyita mu luzungu ye sinuses, okubeera nti omwana aziira n'aba nga tasobola kussa, n'abeerawo nga tasobola kussa, ayogerera mu nnyindo ng'alinga alina eminyira mu nnyindo. Naye ng'eddagala ero tulirina tulimu wa n'asobola okuba nti alinywa n'asobola okuba nti atiriira. Baganda bange, amannya gange nze senga Hanifa omulungi wa omumbwati. Mu nsonga zino ze ndeese eddagala tulirina ery'ekiwanga okusobola okuba nti tujjanjaba abato n'abakulu. Okusobola okuba nti mwena mwena muterera. Omuntu omu ajja kumbuuza nti ate omuntu omukulu alwala ate enfumbi. Enfumbi eno agirwala okubeera nti mu bbanga lyayiseemu n'embeera gy'ayitamu ennaku zino enfuufu, obudde buba bumuyisa bubi, nabeera nga tasobola kussa. Abasinga abakyala n'abaami mukozesa nnyo citrizine. Citrizine si mubi, akuyambako eddakiika ezo okubeera nti ossa. Naye buli lw'ogenda ng'obukerenda obwo obukozesa butuuka ekiseera ne bukuaffectinga n'obeera nga tukyasobola kukola ki? Kubukozesa. Naye ng'eddagala ndirina musobole okuba nti mufuna eddagala mutereere. Kubanga eggwanga lyetaaga baana bantu balamu osobole okuba nga tubeera bulungi mu nsi yaffe eno. Ennamba y'essimu eri 0775 16 33 06. Ngibaddiramu ennamba y'essimu eri 0775 16 33 06. Kaakati olw'ensonga ezo tulinawo n'abakyala ennaku zino abateeyagala. Omukyala ng'omanyi nti oli munene ate n'abakyala nga batono, bakwano tulina eddagala esobola okuba nti likusiliminga n'otuuka ku sayizi gye weetaaga, esobola okubeera ng'obeera muwewufu mu buliri n'omwami waffe. N'omukyala ayagala okubeera nti ayongerako okubustinga ku mubiri gwo, eddagala weeriri mujje mufune eddagala musobole okuba nti mutereera. Ensangi zino abaami bankubira nnyo amasimu bambuuza nti senga, kituufu olina eddagala erigolola omukira? Ndirina era omukira gwaffe ne gubeera bulungi, omukyala n'asobola okuba ng'alya kintu kyanyumirwa. N'eddagala erigezza embolo zaffe tulirina, osobola okuba nga tobeera na kabolobolo, obeera n'embolo yaffe ng'eyimiridde era ng'ewoomera omukyala. N'abakyala abalina emmana ezaagaziwa mujje tubawe eddagala musobole okubeera nti mufunza ku mmana zaffe, abaami basobole okuba nti banyumirwa sex mu budde obutuufu. Oleme kubeera na mmana bakuyita kibaafu nti buli asanga yakola ki, nti bw'ogenda ne webakaku mukazi buli asanga amwebakako. Buli mukazi buli lw'obeera nga bakwebakako nnyo, jangu tukole saavisi osobole okubeera nti ofunda omusajja obeere ng'omunyumira nga muli mu sexi. Then n'ekirala abakyala bannange, omukyala tebakwanjulangako. Omukyala gwe nga tobeeranga kawuna mukisa gukwanjula yadde omusajja okulimba nti ngenda kwanjula. Bakyala mujje tufune eddagala esobola okuba nti mufuna ku mikisa okubeera nti mwanjulibwa. Abaami mujje tubawe eddagala ery'emirimu sobole okuba ntambuza emirimu gyaffe bulungi, kuba omwami atalina mulimu naye era baba bamuyisaamu amaaso, so nga tewandyagadde bakuyise mu maaso sobole okuba nga naawe oggumira mu kika.
kubanga omusajja omwavu abeera ali mu kusimba n'abasomba enku ku kyalo n'abeera musomba amazzi omwami bwotyo tebakuwa kitiibwa kubanga lwaki tebakuwa kitiibwa obeera tolina naye omusajja omuggumivu ng'alina ssente ze bamuwa ekitiibwa era tebamutuma bamuwa n'ekifo ky'oku mwanjo n'atuula ku mwanjo naye ebyo byonna byonna mujje tubawe eddagala musobole okuba nti mutereera era mugaziya ku mikisa gyammwe oli ajja kumubuuza nti lwaki ekyogero lwaki oŋŋamba okufuna ku mikisa nedda mukwano buli kiseera tuba twetaaga okuddaabulula ebintu byaffe nosobola okuba nti okola ki ofuna emikisa era n'okugenda okubeera obulungi mu nsi yaffe eno kuba omuntu atalina mikisa era abeerawo n'obugagga bumuyitako nga tatikola ki takitegedde naye buli lw'onaaba ku kyogero n'obeera obulungi buli kimu kibeera kikwanguyira kale bakwano baganda bange ab'emikwano mujje tufune ekyogo eky'emikisa ekisobola okusumulula buli kimu omukyala oli eyo tozaala oyagadde abalongo bagaanye bakwano temugwamu maanyi senga Hanifa naleese eddagala erigenda okubeera nti likuzzaamu essuubi naawe obuuse ku mwana ofune ku ssanyu ly'omwana olekera okubeera nti olabirira batali babo nga temuli wuwo mbadda mu bakyala ne bataata bange ennamba y'essimu eri 0775 16 33 06 ayagala ya Airtel eri 0705 98 203 kale mukwano n'olw'ensonga ezo mujje tusobole okubeera nga tweddaabulula omukyala oli eyo ogamba nti nze sirinaayo musajja yali akedde ku makya n'aŋŋamba nti anjagala bonna banneebakako bwe basinatambala ne bagenda mukwano olina ekizibu teri musajja asobola kubeera nga yeebase ku mukazi ng'enyuma nayeewu mpoomu nga buli kimu mwekiri ensangi zino mugamba mulimu obutungulu mulimu ennyaanya mulimu buli kimu kati mukwano jangu nkuwa eddagala osobole okuba nti obeera n'omwami asobole okuba ng'akuwa buli kimu so si kusuubiza busuubiza ensangi zino abawala mukomplaininga nnyo era munkubira amasimu mugamba abasajja amala okwebakako taddamu kukubira ssimu mujje mbawe ekyogo eky'emikisa musobole okuba nga muweebwa buli kirungi oleme kwegomba abakazi banno ng'olinga agamba nti bo bamala kukka mu nnyanja nedda mukwano nabo bakolanga b'ogenda okukola okunkubira ku ssimu n'osobola okuba nti nkola ki nkunnyonnyola ensonga zonna tusobole okuba nga tugenda bulungi mu maaso gwe omukyala ali eyo nga gwe tolina ssanyu mu maka eva gwe omusajja owoolu lwakomawo agamba nedda mukwano nze kanzire kanneebake nkooye ennyo lwaki omusajja weebaka ng'omukimanyi munna aleese oluwombo lusoosootole munna akole ki afune essanyu abakyala abaami abamu bakomplaininga nti abakyala mulina akasu jjukira abaami baffe buli lwabeera awo ng'awuliddemu aba yeenyinyala okubeera nti akola ki tasobola kwebaka naawe buli lwafuna ako akasu yeenyinyala mangu n'atakuddira naye buli lwobeera ng'omukyala oli muyonjo omwami yeeyongera okubeera nti akola ki afuna essanyu okubeera nti akuddiŋŋana muganda agamba addiŋŋana amawulu yagajjamu omukkuto kale baganda bange saagala abaami babalekewo olw'ensonga ezo omukyala omu ajja kuŋŋamba nti nze senga nkeera ku makya nenaaba nesiiga dedrenti naye jjukira buli lwobe kali akasuka bakazaale so baganda bange temuddaawo kwekwasa nti nze nkola kino nenkola kiri mujje mbawe eddagala musobole okuba nti mukola ki mutereera era baami bammwe babeesiimise okubeera nti obeera oli muyonjo ng'owulira olinamu akaswa akalungi then abakyala ensonga zino nsaba bambi muzikwate bulungi n'obwegendereza yadde abaami be basinga okubeera nti babeera ku YouTube naye abaami baffe ebiseera ebimu babawabula naye ne mutawofaayo omwami bw'akugambako nti kino kigaanye bakyala mufeeyo okubeera nti ofuna information eyo mu mwami omwami waba kikugambye kitegeeza aba akwagala kaakati n'ekino njagala mu kiwulirizo omukyala buli lw'ova mu nnaku zaffe ez'akasanvu funa amazzi agookya teekamu garlic oteekemu cotmeal oteekemu lemon otuule ku baketi eyo ng'otaddemu amazzi agookya ng'obitadde muki mu mazzi agookya mu baketi yaffe ddira ofune blanket weebikke oba tofunye blanket funa esuuka weeyoteze abakyala abamu musinga mugenda muki mu sawuna naye sawuna eri tegenda kujjamu kasukali akabeera ng'ovudde mu kasanvu funa ebintu ebyo obiteeke mu baketi oteekemu amazzi agookya ogituuleko
Sikugambye nti jitule konge ekyabo mbujja nedda mukwano. Soko linde guli omukka ogusoka guveeko. Obeere ng'otuula akawoowo kali kakuyingire. Musobole okuba ng'owulina ka flavor akakuvaamu. Mwami ne waba akwebaseeko tawulira kaswako kavaamu. Jjukira ffe abakyala tuvaamu akasu akafu. Siganye nti bagamba akawunyawunya ke katwaliriza ettooke naye mukwano. N'ennyama bw'oba ogiguze ng'erimu akasu akawunyawunya nga kangi tosobola girya n'ogikola ki n'ogimatira nti nnyama obeera olya kinyamanyama. Kale mujje mukole ebyo ebintu musobole okuba nti mutereera. Abatasobodde bifuna nkubira ku nnamba zange ezo ze nkuwadde ez'essimu nsobole okuba nti mbwe kunnyonnyola byonna. Mukwano atategedde nnamba zange eri 0775 16 33 06 eya Airtel eri 0705 98 203. So mukole munkubireko omuntu yenna yenna atakitegedde munkubiraako nsobole okuba nti nkunnyonnyola n'ebisinga waawo nsobole okuba nti otereera mu bufumbo bwaffe obulungi. Baganda bange n'abaami baffe bakwano tubeetaaga nga muli bayonjo okusobola okuba nti buli kimu kigenda mu maaso. Omwami ajja kugamba nti omukyala bagambye bakyala bokka nammwe abaami bwe tuba tugenda okuhavinga sex kale fine okwezina. Kweri ajja kumbuza sex kyeki nga takitegedde okwezina. Keda ku makya muvudde ku mulimu mutuukire mu kinaabiro kati ggwe ate omukyala bw'oba ovudde mu kinaabiro totuukira ogenda mu buliri. Sooka olindeko obunnyogovu buli bukuggwemu emanaafe esobole okuba nti efuna ku bbugumu omwami alyoka akuyingire. Sooka mu kinaabiro then yo omwami addeyo. Omwami naye anaabe nsobole okubanga mwenna mukola ki mutukula. Kwate eri agenda kera ku makya kukomba mukira nga mukira gwe gukola ki guddugala. Nga entuuyo zonna zonna ejjukira akasana ennaku zino ke kangi otuuyanye wenna owunye embala kaso oyagala ate nkukomba omukira nedda mukwano. Naabako nsobole okubanga oli muyonjo nange embeere nga ndi muyonjo tusobole okunyumirwa okwezina kwaffe tubeere bulungi. Baganda bange mwenna mwenna abatategedde wabwe ensangi bakusala marodi ayagala okumanya ensonga zonna ne details zonna ezisigaddeyo nkubira ku namba zange ez'essimu nsobole okuba nga nkunnyonnyola ebisigadde byonna byonna by'oyagala okunnyonnyoka. Then n'abantu abalala mulimu abagamba nti nze ndi wala mukwano nkola delivery eddagala ne likutuukako wonna w'oba oli. So togamba nti nze ndi wala sijja kufuna eddagala bakwano nkola delivery gwe ne bw'oba oliwa eddagala likutuukako then bwe likutuukako onkubira essimu ne nkunnyonnyola enkozesa y'eddagala eryo lyonna. Bano abakyala abagamba nti nze senga okuva kasokedde nazaalibwa sirabanga ku kye bayita mazzi mukwano otuuse ku nnyanja njagala naabe otukule jangu nkuwa eddagala ly'amazzi osobole okuba nti okola ki otereera. Omwami asobole okunyumirwa okwezina kwammwe kwa buli mwami lwakuzina nga tolina amazzi aba tanyumirwa ate naawe oba tonyumirwa kubanga jjukira buli lwokala amazzi nga tolina aba akukalabula. Jjukira buli lwokuuta ennyo buli lwebakuzina ennyo ng'oli dry kitegeeza mba mugenda kufuna endwadde ezitakola ki ezitategeerekeka. Naye bw'obeera n'amazzi sex anyuma era mweyongera okufuna amaanyi okukwera ki okwezina. Kale baganda bange twettanire ennyo okubeera nti tukozesa eddagala lyaffe ery'obutonde. Mulimu oli ambuuza n'angamba naye senga eddagala eryo terina buzibu bwonna infection yonna gye ndeetako oba obuzibu obulabe bwonna bwe ndeetako nti oba kansa oba ki nedda bakwano eddagala lye nkozesa era lye tukozesa nze ne senga jojo eddagala lyaffe lya kinnansi era tulijja mu miti gyaffe egyaki emiti gyaffe egy'obutonde. Mujje mufune eddagala musobole okuba nti ki mutereera mubeere bulungi musobole okubeera nti munyumirwa obu sexy. Then n'abaami abatalina maanyi ga kisajja batabani bange munswaza mujje mufune eddagala ly'amaanyi g'ekisajja musobole okuba nti embolo zammwe zibeera nga zeegolodde ate zibe nga ziyina amaanyi okusinga lwe n'obeera n'embolo nga gwe munne olumuyingiramu n'ofuna ku bbugumu n'omala mangu nedda mukwano. Omuntu aba yakatandika okunyumirwa nga tegw'omala nedda mukwano mujje mufune eddagala ly'amaanyi g'ekisajja musobole okuba nti mukola ki munyumirwa okwezina kwaffe tunyumirwe ebintu byaffe bulungi tugende mu maaso. Then n'abakyala abalala bagamba nti ffe
nze bye nabivaako abasajja bonna bonna buli omu asanze akola bibye. Nedda mukwano, gwe bw'oba omanyi nti wano we wasinga okunnyumira nti mukwano gwange wankoona ku musino nnyumirwa, mugambe nti mukwano gwange bw'oba osobodde sooka okuone ku musino, awo nja kusobola okukola ki? Okuwa buli kyonna kye neetaaga. So temuva eri nga musajja olw'okuba nti oyagala okufuna sex nti omukazi kwomugwa ebbakuli. Nedda mukwano, ebbakuli siganye nnungi, naye sooka weetegereza omuntu gw'obeera naye oba gw'oli naye. Musobola okunyumirwa buki bwe muli. Sooka musoke mwezi ne, then buli omu aba kyajja kutya munne. Mulyoke buli omu akole ki? Akombe omukira n'oli akombe ki? Agwe bakuli bulungi. Jjukira ate omukazi bw'aba akugambye nti nze bw'oba ongudde ebbakuli lw'ensinga okubeera nga nze nna neetadde. Kituufu, mwegwe bakuli musobola okuba nti mukola ki? Buli kimu kigenda bulungi. Muleme ku complaininga nti ate kino oba kiri. Bw'oba olaba ng'oli so scared, sooka onkubire. Nkunnyonnyole ki ky'ogenda okukola. Okunnyonnyola sikulinaako obuzibu, era nkunnyonnyola bulungi bw'onkubira essimu n'ongamba nsenga ngenda kusanga omuwala wange, mukazi wange bw'atyo wa girlfriend, ensangi zino mbayita ba side dish, nti ngenda kusanga side dish wange ne tugenda kwezina. Fine, osobola okunkubira ne nkuwa details zonna nti omukazi mukole bw'oti oba kola bw'oti. Nawe omukyala sikuganye kunkubira, nkubira sobole okuba nti nkola ki? Nkubuulira. Bw'olina okukwatamu omwami sobole okunyumirwa sekisi. Then n'ekirala abakyala ensangi zino muli ku nkola eri enkadde n'ogamba nze omusajja yalina okuntandika. Nedda mukwano, naye bw'omutandika omusajja anyumirwa nnyo ng'omutandise n'asobola okuba nti akola ki? Afuna amaanyi. Kuba mulimu omusajja agamba nze nze omukyala owange bwetuuka mbuliri yayagala nze mba muromansi nga nzekka. Nedda mukwano, naawe omukyala osobola okuromansinga munno n'osobola okukola ki? Musobola okuba nti mwenna mufuna ebbugumu obusuwa bwonna ne bweta ne musobola okuba nga mwezina bulungi. N'olw'ensonga ezo bannange baganda bange, ennamba zange ez'essimu nziddamu eri 0775 16 33 06 eya Airtel eri 0775 09 20 32 06 then eya Airtel eri 0705 09 20 06. N'olw'ensonga ezo mwenna abatategedde kyonna kye njogedde munkubireko ku nnamba ezo nsobole okuba nti mbabuulira ekituufu ekiriwo, musobole okuba nga mutegeera buli kimu ekiri mu ggwanga okubeera nti tulina okwezina ate tunyumirwe. Saagala buli omu agambe nti ki senga teyannyinnyonnyola nti kino oba kiri. Baganda bange nsaba nnyo mubeere nti mubeera attentive ku buli kimu kye mba mbagambye, musobole okuba nti mukola ki? Mutereeza ensonga zaffe ez'amaka. Saagala mwekwase mugambe nti basenga baffe tebaatubuulirira. Senga otasobola kubuulira nsonga zino kuba aba akutya, ate tasobola kubeera mulambulukufu mu buli kimu. Senga wakugamba kimu, bw'otuuka mu kisenge omusajja olina okubeera ng'oli muyonjo, olina okuuta amaseppiki, olina okukola ki? Nedda mukwano, ebyo bijja luvannyuma naye nga omusajja omukozi omukutto otya. Abawala ensangi zino mumanyi okubeerawo omusajja n'akwebakako nga tomanyi bwebakyusa kiwato. Omukyala yenna ng'oyagala okubeera nti oyiga okukyusa ekiwato, nkubira essimu ontuukirire nkutendeke bwe bakyusa ekiwato, osobole okuba nga by'ogenda okukolera munno obitegeera era nga ogenda kunyumirwa naye anyumirwe. Kubanga buli oba nga tokyusizza kiwato obeeranga agamba nti yeebase ku ki? Ku mugogo. Naye buli lw'okyusa ekiwato naye muli ayina engeri gy'afuna ki? Amaanyi. Jjukira buli lw'okyusa ekiwato ayina engeri gy'akoona ku nje yaffe. Buli lwakoona ku nje emwongera amaanyi okubeera nti ayagala ddemu akole ki? Agikooneko. So tejja kubeera okumpi nga gwe tonyenyeza kiwato kubeera nti ogikola ki? Ogikoonako oba ye agikoonako. Ate abakyala mulekeraawo okubeera nti mwewumba. Omusajja aba ayagala akutuukire ddala ku ki? Mu busenge bwonna bwonna, abulambule bwonna bwonna abutuukeko. Naye mmwe mugenda ne mu buzibira temwagala bubawa, temwefunza. Nedda mukwano, munno muwe emmana yeeyo nayina agikole ki? Agisaabale asobole okuba nga anyumirwa buli kimu. Abakyala abamu bagenda ne baŋŋamba nti nze nedda senga bwe nkeera ku makya ne ntula ku mwami wange oba ne mugamba nti nze ka muzinemu, omwami agamba tayagala muzinamu. Ensonga abaagiyina lwaki tayagala omuzine. Ensonga lwaki abatayagala omuzine, kubanga oba ogenda mutuulako amanege gonna gonna ogatuulire wenna omutuuleko wekkati. Ensonga lwaki
akugamba bwati kuwajjukira amanege gano gali sensitive buli lwoga koonako geekanga n'akasolo ne kakola ki ne kaggwamu amaanyi so mujje mbalagire bw'otuula ku mwami bw'omutuulako n'osobola okuba nti omuzina omukyalo omu yambuuza nti lwaki baba baagala tubazine ya mulina okukyusa ku style n'olema kubeera ku style emu ey'okuba bajjajjabo ne bajjajja ne bajjajja gye baakulaga nti gyolina okuzinibwamu nedda mukwano omukyalo olina okukyusa ku style zonna n'obeera nga buli kimu oli active mu buliri n'olema kugamba omusajja aleme kuleeta kantu agambe tukole kano ogambe nti yakajjemba malaaya nedda mukwano aba ayagala afune ku kipya ate aba ayagala akutuuke musobole okuba nti mukola ki mwenna munyumirwa kwagwe bwe yestayiro gy'ogamba mbunne ate abayagala nkole nga bamalaaya nedda mukwano aba ayagala onyumirwe naye anyumirwe ku nsonga ezo munkubire ku ssimu musobole okuba nti mbannyonnyola buli kimu musobole okuba nti mukinnyonnyoka ennamba y'essimu eri 0775163306 eya Airtel eri 0705 9802 03 n'olw'ensonga ezo mbannaaye bakwano bange mbasaba era munkubire musobole okuba nti munnyonnyoka buli kimu musobole okuba nti munna munnyumirwa embeera ey'okisenge okusinga lwe tunaabeera awo nga buli omu yeevuma munna agamba senga nze omukazi gwe bampa talina kyasobola nedda mukwano kubanga tulina abaami baffe bo nga batya okusaba omukazi okumugamba nti mukwano nkwagala era njagala kwebakako nedda mukwano jangu ontuukirire nsobole okugamba buli kimu ky'olina okutuukirira omukyala omugamba na bugambo ki obulina okumugamba obuyinza omutengula omutima okusobola okuba nti akola ki akugamba nti akukkirize so tova eri nabbamu olw'okuba nti ovudde eri nti munaye nze nkwagala njagala kwebakako nedda mukwano jangu nkuwa obugambo obusufu bw'osobola okukozesa okubeera nti munno omutengula omutima asobole okuba nti akola ki akwesunga okwebaka naye n'ekirala bannaayo abakyala mulekeraawo okusika enfuli nga musikisa engalo bbiri jjukira buli lw'osikisa engalo bbiri oba tolina by'osise jjukira kiringa bwonokera kumakya n'obeera n'oluwagi buli obeera n'oluwagi telusobola kubeera nti tukola ki lucovering emmana yaffe sikisa engalo ssatu buli lw'osika n'engalo zino essatu ofuna enfuli gye bayita ey'ekigaaga esobola okuggalawo bulungi n'osobola okuba nti ofuna ebbugumu abaami bonna ojja kugamba nti ffe waffe abakyala mujja kugamba nti ffe waffe tebaabikola nedda mukwano lwalitambula n'agenda n'asanga omukyala ng'alina enfuli ze bulungi nga zaggumira bulungi ajja kudde naabe ng'alya buli naye ng'eri ate gy'asinga okufuna essanyu kuba jjukira buli obeera n'enfuli ng'ozirina nga kigaaga zikuuma ebbugumu n'obeera ng'omuntu afuna ebbugumu mu mubiri gwe mulimu abakyala abambuuza nti nze bwe nyambala mini mpulira nga mba nnyinyogoga nedda mukwano osobola okunnyogoga ku bisambi naye ng'ate munda olina ebbugumu mwe abatalina bbugumu mujje mufune eddagala musobole okuba nti mukola ki mutereera bakwano bange ninawo ebizigo bye musobola okukozesa okubeera nti mukuuma sikini zammwe nga nnungi then n'ekirala tulinawo kamuwoomya mana abakyala abasinga ensangi zino tebamanyi muwoomya mana ne kamufunza weekali kale bakwano muntuukirire mbawe eddagala eryo musobole okuba nti mubeera bulungi munyumirwe ebirungi byonna byonna kuba essanyu lyonna liva mu mana buli lwokeera ku makya nga ggwe tofunye essanyu ng'omwami wakedde ku makya n'omugamba nti naye jangu tugende tukole ki twezine nedda mukwano gwe n'otakifuna buli omu agenda ku mulimu tebimugendera bulungi so nga bw'aba okedde ku makya n'ofuna essanyu nga mwenna mwavuddeyo bulungi mwezinye bulungi buli omu anyumiddwa buli kimu kimutambulira bulungi newe baddiiru agikutula nga musanyufu kuba abaamanyi ajja kuddayo akole ki asange haniifa we beezine basobole okuba nti bakola ki banyumirwa n'olw'ensonga eyo abakyala